Gwe omukyala yenna ayagala amazzi agapasuka nawe omwami ng'oyagala kuzina munnoowo gamazima omufiireko agambe bannange kibebi ng'ontwala nnyo tontwala speed afazale kampola nga gamazima oyagala kununula zizo ng'oyagala kuzina muntu okumufiirako kye bayita muzina kyalo muganda wange nawe tuula nkunnyonnyole amatungulu kye gakola ku muntu ng'aganywedde amatungulu gano gasumulula omubiri mu basajja n'abakazi abatayina bwagazi bwa kisengo oba abatayina bwagazi bwa kubazina gayina ebirungo ebisumulirawo gamazima amasanyalaze ne gakuba wansi n'otandika okubanga wansi wasebererera gw'omukazi n'obeera gamazima nga wajjeewo otuzizi n'otambula walayi ng'owulira wansi wakubanja bw'oba ng'onywedde ku matungulu nga weŋŋenda okunnyonnyola nga ggwe omuntu naye mu kutandikira ddala nga sinnaba kunnyonnyola bingi ku by'amatungulu amannya n'eddoboozi bampita Dr. Kansi wali lolede mu magezi musibye mutya batabani bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange muganda wange bw'oba ng'oli mupya ku channel yange nfukamidde era nga mu bwetoowaze obungi nkusaba osubscribing channel yange era ogisharingireko ne bakwano gyo lwaki amatungulu ga mugaso mu kigambo ky'okwezina mu kutandikira ddala amatungulu gayamba okulwanisa endwadde za infections ezituluma mu mubiri gwonna nawe omukazi ayina infection oba gwe omusajja ayina infections senyiga akulumaalumamu akafuba kakulumaalumamu oli mugonvu nnyo amatungulu gayina vitamin C eyo eri mu ndoomo ne potassium muganda wange biyamba nnyo okulwanisa endwadde ezo omubiri ne gubeera seefu era amatungulu muganda wange gayamba nnyo ku ndwadde y'entunnunsi mulimu abantu nga gamazima balwala entunnunsi ng'entunnunsi ebaluma potassium ono abayamba okubeera nga banguyizibwa okubeera nga bawona nga tebayina ntunnunsi buli wonooba n'entunnunsi ng'oli mu kigambo ky'ekisenge ogenda kubulwa amazzi era ogenda kubulwa amaanyi g'ekisajja muganda wange amatungulu gano gayamba okubeera nga gayamba ku bwongo bwaffe bwe tuba tugenda mu kigambo ky'okwezina oba nga tugenda kunyumya akaboozi n'abaagalwa baffe kye tusookerako buba bwongo nekyo kupiikingira ku bwongo n'ogaaga amazima leero nina okukirya oba leero bayina okundya bwongo obwongo obubeera nga bunafuyeemu ng'oba bulireke ekizibu kikulemererwa okubeera nga otambuza wansi wo kitegeeza amatungulu ga mugaso nnyo okubeera nga gayamba obwongo bwo okubeera nga buli mu seeti oba nga buli bulungi era amatungulu egava ku bwongo muganda wange ne gayamba okutambuza omusaayi mu mubiri gw'omuntu omusaayi ogunaaba nga gutambudde bulungi gamazima nga gubunye omubiri gwonna ogenda kukomekkereza gamazima nga ofunye ky'oyagala olw'ensonga omusajja w'ayima omusaayi gwe gulina okwepampinga era netandika okuba ng'etujja nawe omukazi w'oyima otandika okubeera ng'olaba obukyala bwo bwetujja era n'owulira ng'omutima gutambulira ku supiidi naye omusaayi ogunaabeera nga tegutambula bulungi era togenda kuyima bulungi gayina kkopa oyo ne ayon ayamba okutambuza omusaayi obulungi muganda wange mu mubiri era amatungulu gano gayamba okulongoosa omutima n'amawuggwe kubajjukiramu buli w'obeera mu kigambo ky'okwezina gamazima ng'omusajja akutwala mbirigo ogenda tandika okuba ng'ossa nnyo kati amawuggwe gabeera nga galiko ekikyamu oba nga galiko endwadde togenda kubeera nga otwala ebbanga ddene ng'otwala eziri embi ezaggolola ŋŋamba ggwe omusajja kitegeeza amawuggwe we babeera nga tulidde amatungulu gano ne gabeera nga gatuyamba okuziyiza endwadde mu mawuggwe gamazima ogenda kutwambula supiidi oba onfunye bulungi muganda wange amatungulu gano ga mugaso nnyo mu kwongeza kye bayita zubula y'omusajja kuba yeereega naye gwe omukazi ayagala okubeera ng'osammula oba ng'osammulira bbaawo amazzi mu bbanga agamansuka
Ogenda kufuna amatunguru gano. Bumalo kufuna amatunguru gano muganda wange. Nchidambu. Bumalo kubeera ngofunye amatunguru. Nkusaba olijeko kino ekikuta. Obubusidi n'ekimera ekirimu bw'oba ng'olina bulenda bikubire mu bulenda. Bw'omala bikubira mu bulenda. Gattamu watermelon. Bw'omala gattamu watermelon ogattemu n'akaniimu katono ongattiremu katunguru kyomu. Bw'omala gattamu omubisi gw'enjuki binywe ku makya n'olweggulu ojja kumpulirira ojja kudda ku nneebaza. Era gwe atalina nnyo bwagazi. Nkusaba ekikuta kino kyoggyeemu kifuluutu tokisuula kifumbe bw'omala kifumba kinywe nga kyokya ng'ogasseemu kuvu ettonotono naawe kigenda kukuyamba osobola okuddira n'ogattamu ne kafumita bagenda n'omugattamu ne bwanda n'ompulirira. Ate kugwa musajja ayagala okutwala munnowo sopidi sopidi funa amatunguru gano oba emirandira gy'amatunguru. Bw'omala okufuna emirandira gy'amatunguru muganda wange gattamu katazamite. Bw'omala gattamu katazamite gattamu akasaana. Bw'omala gattamu akasaana ogattemu omuvule. Bw'omala gattamu omuvule muganda wange ongattiremu kuba n'embaluka eyo. Ngattamu embaluko ogattemu n'omubolobolo bifumbe byesere bulungi bimala okwesera obulungi binywe nga byokya naye ng'ogasemu omubisi gw'enjuki naawe ogenda giwulira ng'etandisa okubanga yeepika bwepisi towerabira ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala amazzi g'ekikyala nabagaziba ennaku bbiri ng'esamulanga munyalo nange ekola munaku bbiri obeera ofunye amazzi olinywera wekisi bbiri liseereza terikaliza liwoomya n'okubuguma yalirwanisa endwadde za infections. Ntunda eddagala lya muzina kyalo kugwa omusajja asumbuyibwa mu kigambo ky'ekisenge ng'era w'obeera ng'otambula munnoowo oyanguwa okumala ate w'omala okumala g'amazima petaite efiira ddala. Jankuwe eddagala lya muzina kyalo ziba ennaku bbiri nga othena n'othena n'othena ne bakayita omuzinyo. Ntunda ebizigo ebyerusa, ntunda ebizigo ebikola ku nacho, n'obeera nga gamazima olinyanga kyana kito, nga bakuyimbira mwa mwa mwa. Ntunda eddagala erikomyawo omwagalwa mu nnaku mwenda. Ntunda eddagala ery'okuweebwa mu abakazi abataweebwa. Ntunda eddagala kino banzinira bwerere omusajja wallahi akuzina n'akuwa 5,000 nga za transport. Ntunda eddagala erireeta abaagalwa abapya. Ntunda eddagala erireeta embaga gw'oyagala okubeera nga bawaakuwa akwanjula oba nga kkuba embaga. Ntunda eddagala lya supaloko omusajja n'abeerako remote control n'ogamba wawawa kati buno obudde kisajja kyange mwana kyateera tekikyayenda. Era ntunda eddagala lya kabina eritereejjako mugaba ery'enkovu. Muganda wange ntunda bedroom issues mainly nsangibwa kitende ku luguudo lw'Entebbe akuume atakuumira mpeera. Tulina basenga basike ebigaaga era tulina basenga ne bakojja abasomesa ekigambo ky'ekisenge gwe ng'oyagala kubeera nga osoma.